nze ndaba enkyukakyuka era waliwo n'enkyuka egenda okugwa Uganda oludi Geno yessaawa yonna kati n'ekirala omuyimbi Nakinku wa Uganda naye agenda kufa ate talina waliyo president agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewondo buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegerera nti ekintawanya ddogo ireko mu jaketi yange no kasitanja mbala mumanya nti kati ebbugu mulitandiki ate y'omu ku bapapa batagenda wangala bbanga ddene. Papa Leo lwaki kyoba omanyayo kyekyo y'omu ku bapapa batagenda wangala bbanga ddene. lwaki nga ate twakava mu maziga naawe ate jjukiramu papa okuvaako kiba kitegeeza aba amaze okufa. Kati ogamba nti tagenda kuwangaala abasajja twakawona ebiwundu twakanyiga amaziga twakasiimula amaziga. Nze ndaba enkyukakyuka mu nsi za Europe oluvannyuma lwa papa era waliwo n'enkyuka egenda okugwa Uganda the old Geno Uganda the old Geno Geno omukadde otandise bya wano old Geno abadde ki essaawa yonna agenda kukola agenda wane waffe Uganda. Kino ekintu kyenkugamba nkikakasa bulungi Geno omukadde agenda kufa. Geno ki tulina bajjena bakadde bangi kati bw'olaba afudde ng'omanya nti yoyo gwe mbadde ŋŋamba. oba oli mu kuteeba buteebi kikyotegeeza ŋŋamba nti oba otya emiggo kale kati gweyogerayo Geno omu omukadde ndeka kati gwe lwaki oyagala nze abateeba anti nze siraba mu nsi yamu kiri kimu waliwo Geno omu agenda kufa nga mukadde nga ekiyinza okwongera okugaziyaamu yenyigiranyigira nnyo mu byobufuzi. bajeno bonna era bali mu byabufuzi musumu kozi ebintu biraba kifuula nnenge. nze ndaba kituufu anti kifuula nnenge kitya nze kye kyenkugambye Geno yessaawa yonna kati n'ekirala omuyimbi Nakinku wa Uganda wane waffe okay agenda yekubaaki naye agenda kufa ate talina tewakyaliyo bbanga. oba bino byogamba biteeka abantu ku bunkenke nedda ssebo nanti amazima gasigala mazima. Lwaki twogera ku bantu ng'abo kubanga omuntu oyo wanaafa waliwo ebigenda okukyuka mu bufuzi babadde bakozesa okufuga eggwanga. Waliwo omusajja omu yali alina okugyayo empapula nga muyimbi eza ku kifo ki MP ez'obukulembeze bw'eggwanga ayagala Ntebe tumanyi omu waliwo omulala yali agenda okujja era bali nnyo ku mbiranye naye ng'oggyeko Bobi Wine bali ku mbiranye n'oyo yeesimbawo kati ye obwongo bwali bwamulimba kale yasobya bakamabe bakamabe abatwala industry ya music system. Kakati ate bakama baba abatwala industry ya music system bayina enkola gye baali bakolamu abagala kuddamu kusindikayo ekikonge ekirala okuva mu music industry. Kati neeno mu meeting zaabwe gye batuula baali bapulaninga nga balaba omuntu oyo ayina capacity ey'okujja okukyankalanya n'okuyiwa omusaayi oyo omuntu ng'era bamuwa emizimu mingi kijje naye kuno ku nsi ng'emirala gyava na mu bwengula.
omanyi nabaga nti buli kintu kyonna kyolaba gweoyinza okiraba ng'ekyokusaaga naye tekiba kyakusaaga. Affe tulaba birabe. Kati kankubuulire obadde okimanyi nti no alien za ddala gye ziri? Alien nga gye ziri? Ne wano mu nsi mweziri. Wano kwe tubeera? Yes. Zisangibwawo? Kweziri. Era olumu muyisinganya n'okunyisinganya n'okuvuga emmotoka zivuga. Alien? Ne wano mu Uganda tulinawo? Weziri. Ewwa? Bino ebintu naye mmwe simanyi oba ensi mugiraba mutya? Fensi tugiraba nga weeri. Waliwo enkyukakyuka egenda okujja. Mwe abalina otutaasamu abalaba eby'omwoyo. Bwaffe bangi be tutalaba ate mwe mutugamba weebale. Kati nze waliwo we nali nga ntambula nensanga baasi nze nali ndi mu Costa ng'otambula ebyaddala abanga oli mu nsi y'omwoyo? Nga ntambula ebyaddala. Kati we nasanga baasi nga nze ndi mu Costa. Kati ono alien yali esala. Omuntu yali asala. Omanyi nabaga alien kisukkako kubeera nti alien lwaki abazungu bagiwa erinnya ekitegeeza ebikulekule. Alien kitegeeza bikulekule wane waffe. Ne mu nsi z'abazungu. Naye ate nga amazima gali nti bintu ebibi ebirabika obubi at the same time bantu it's a ghost. Muzimu. Myoyo. Alien myoyo. Yes. Ate myoyo egimu kugisinga okubeera egy'amaanyi. Egy'obulabe kama. Ennyo. Kati lwaki balina tekinologi wakabi? Anti kubanga gyo myoyo. Nakugamba ko gikola tekinologi. Nagambako ko nti nze nakolako ku ddagala. Nga tolina nabisoma. Nga sina nabisoma. Lwaki? Buli wobeera nga ensi ey'omwoyo eri strong. Nga o connectinga ne Katonda. Kati yatonda abakola tekinologi. Kati golowooza ki ekiyinza okulema? Kyekiyinza okulema nga o connectinga ne Katonda? Connectinga ne Katonda. Kitegeeza osobola okukola kyonna ky'oyagala. Ensi y'emyoyo gibeeramu olaba ebintu ebikwekeddwa. Kati omwe tubeera n'olaba omuntu jjo nnyina omuntu yankyalidde kwana eno nga ne mulaba nga bamuloga nga naye omusajja we gwe yawukana naye amuloga. Ne mugamba omusajja we yawukana naye akuloga. Nanga omusajja oli mulokole. Omusajja aloga mukazi we gwe yayawukana naye omusajja mulokole? Mulokole. Oli we yaŋŋambye. Ne mugamba mulokole. Nanga mpozi yankolimira bukolimizi. Lunaku abeera ankolimira. Nze nedda. Kino tekyekuusa na kukolimira. Buno bulogo bwennyini. Bulogo bwennyini. Akati awuwebuliza. Nze kati waneno nyinawo omusajja. Nali lwakuba nti abantu bannayuganda nabo ekizibu kye balina kwebuzaabuza oba babeera bakyagala ebintu byabwe ate ne bajja wano ne balokoka. Bakola kusalawo. Kati waliwo omusajja yajja wano nga Mukama n'amulaga nga yafiirwako omuntu abantu be nga yajoyininga Illuminati. Kujoyininga Illuminati nakati asaba. Ne bamuteeka somewhere. Ate nga bamujoyiningisa Illuminati mu bukake. Nga teyeyagalidde. Kubanga balaba nga alina ekirabo. Yali alina kirabo ki? Bingi. Yali mututumufu? Teyali mututumufu naye nga yali alinako amafuta ag'obututumufu nti singa buli kyakwatako asobola okubeera omututumufu. Nkitegeera. Bamuwa ebisumuluzo. Kati twali nga tusaba wano eno Mukama n'angamba mugambe aleete ebisumuluzo by'alina. Andi yali alina ebisumuluzo ebyo babimuwera Wamagombe. Babimuwera Magombe bina we biggula wano ku nsi. Naye nkukakasa amazima omusajja yagana obbireeta. Kati n'ekirala nti abantu oba wabimusoba mu lwatu ng'ajja kwekuba ettaala. Anti awo Mukama yanjagalira mbimuwe mbimusabire. Ye n'atya okwekuba ettaala.
kati jo yazze n'angamba nti musumba ebisumuzo bino mbadde njala mbikuwe Sunday service mu Lwokusatu Sunday y'Olwokusatu nemugamba nedda kati tokyayagala naawe nga sikyakiwulira kati eno ensi y'emyoyo ensi namu waliwo wenalaba bamalayika b'emagombe nga batambula mu bbanga kati be nali nabo ne mukyala wange ndaga laba kibonoomu malayika w'emagombe ne mukyala wange yaliko nga nze ndabira ddala muntu kino ekimyanso ekijja ku ggulu nga kiduka emisinde nga nze ndabira ddala muntu beegoba oyo abamalayika kibonoomu yenna oba oyo gwewalaba kwolwo nze kyenalaba kwolwo teyali kibonoomu abalanga tulaba kibonoomu nkitegere bulungi naye kati we yamala okugwa ekiro kwolwo waayitawo musisi ekiro kyolwo waayitawo musisi ne mugamba munnange oyo teyali malayika w'emagombe teyali kibonoomu teyabadde kibonoomu yabadde malayika w'emagombe era we nakyogera ne bagamba nayo si kibonoomu musabe ne bansekerera nga tebaagala kusaba kati lumu mukyala wange twali tusaba ekiro nalaba nga amaaso gange gaaka oyaka amaaso saaka maaso naŋŋamba nga ndaba amaaso go gaaka n'atyamu but n'amanya nti wendi n'amanya nti oba oluusi wenti wenconnecting ogenda mu nsi y'emyoyo manyi I connect to the spiritual world but nga mukyala wange tamanya nti nkikoze ntya ate ng'abeera nawe 24/7 wabula agenda okulaba nga wayita eddakiika ntono nga mugamba munnange ndabye leero kino nakino kino manyi yasooka owulira amawulire gano ffe tuwulira ggolu kati mu kusooka naye yali atyamu nga gaana yonna yono byayogera abijjawa naye yatuuka n'amanya amazima era kakati nali ndi awo nendaba amaaso gange ne gaaka kati we gayaka for her yali asaba but for me I was taken gwe n'oyolekera mu nsi yammwe kakati nentuuka ku wooteeri emu mu Kampala side zeeyo mu Kampala wano kwolwo nasanga nga waliwo abanaggana tuli mu buliwo mu nsi y'emyoyo naye ng'ate nze ntudde wano eno ku buliri mukazi wange tuli mu kusaba tuli mu nsi yammwe naye nga yalaba amaaso gange gaaka nendaba we natuuka mu nsi y'emyoyo nendaba nga waliwo abanaggana nga waliwo abanigeria aba South Africa aba America aba Indonesia it was like amawanga galinga mukaaga ne bana aba Zambia baaliwo kati nga bakutte abaana ba Uganda nga bangi abavubuka abali myaka tandika n'emyaka 17 ogenda okwera okutuuka ku myaka nga 45 abavubuka no bali babakwatidde ki bo bali tebabakutte naye abavubuka bali bazze nga baagala nga beereeta bokka sente zaabwe ne beeyingizaayo bokka bajje bajoyininga Illuminati kino kye nalaba room it was like a hall waliwo hoteri emu gye bakolerako ebivulwa mu Kampala ennene erina wall nene bweti kati erina wall endala nga nene nga yo eri behind the scene nga tetugiraba fe ababaze ku show zaffe kati nga golaba just ekizimbe naye ngene mabega waliyo ekizimbe era nga wano waliwo enzigi nga ndabawo bisenge naye ng'enzigi ezo zisensinga maaso g'abantu na misaayi wane waffe Kampala woteri eyo abantu baagala nnyo giryamu kubanga ya bbeeyi nzimanyi ate nnungi eri awo Kololo
oba nakasero oba bakololo between awo kati nendaba nga waliwo ekisenge nga kinene nga abaana bayingidde mulinga buli omu alina ensawo ye n'ensawo mulimu ki ebintu bye by'okukozesa nga ayinamu obugoye nga ayinamu kando ayinamu amagi ayina balina amabaafu gaabwe bakute n'endabirwamu balimu ebiina kugenda eyo oba balina kugenda eyo mu byalo eyo wano waffe mu kibuga wennyini wakati mugagga tikati eri mu kyalo situlita mujjewa wano waliwo woofuteeri ng'ekuumibwa amagye ng'ekuumibwa amagye jjukira we bagenda wali balekawo emibiri gyabwe ne bagendera mu myoyo kati ate bo balina enkola gye bakoleresa okwevaamu eba yanjawulo byonna biri wano ewaffe e Kampala balekawo emibiri gyabwe kati bamala okukola initiation program eyo bakwata bonna babeera batudde awo wabeerawo bumira hando bukwata mira zaabwe nga zibatunudde mu bweziti kati ne bakwata amagi kando ne bazikola mu square then bamala ne batandika okukola omusaayi nga ebasaddaaka amazzi ne bagayiwa mu bbaafu n'atuula ku bbaafu kuli n'alinnya ku bbaafu kuli abeera bwereere bukunya naye babeera abantu nga 5 kijja sizoni ogaye basaddaaka amazzi bakwata amazzi ne bagayiwa mu bbaafu ne bakola saddaaka zaabwe saddaaka bakozesa musaayi gwabwe kati nagenda okulaba nga abavubuka nga mulimu ne bemmanyi mwalimu abavubuka bemmanyi aba babiri era wano bagagga anti oli waviirayo n'agamba nti Illuminati ye mugagga naffe tujoyininge batwe kasente naye omanyi kye baliko simanyi kye baliko we baawulira nga nkola pulogulaamu zino nga njogera ku Illuminati oyo ne baŋŋamba naye simanyi oba nawe wajoyininga nga naawe otulimu omanyi byoyogera bye biri eri ng'obimanyi nnyo kati beebuuza engeri gy'obiraba ate ffe jjukira waliwo levo gye bagamba nti bagaba siiru waliwo abali ku levo ezibatera okukozesa abasumba zibakozesa abo ba pulezidenti baani bakuteekako siiru nga kabonero wano akatwayango weye kati nga tekalabika fe abantu omuntu nga tetusobola kukalaba newoba nga oli muzimu bunnaagwe ng'oli wa Illuminati nga nawe tosobola kukalaba ate lwaki ate abasinga obungi muba mweraba nanti ekyo nange kyenali mpulidde naye kati waliwo ab'ekyama ba grand master bali bakagujje abakozesebwa okujoyininga bo obubonero bubateebwako ne bano bamemba baabwe baba tebasobola kubalaba baba tebasobola bulaba kale lwaki bo beekweka nnyo lwaki bakola bwe batyo kati waliwo abantu abakola kibayita initiation nga bo tebateekeddwa kubeera nga bo bwe bakozesa obuntu bwe bakola bwe buteekeddwa okwatractinga abantu okuyingira mu kintu ekyo kati baleeta abantu ne bapositioninga mu bupasita ne bapositioninga mu ba MP ne bapositioninga mu bwa pulezidenti oli nomulaba nga anoonya kampeni mwaka ku mwaka mwezi ku mwezi ne tawangula naye era n'akomawo ne weebuuza sente azijja wezikomawo tomanyiiwo bbanga ku bbanga abantu basevinga obusente bwabwe naye gwe nkubuulire ne bakutuma emikono 9 mu disitulikiti y'emu togifuna tolaba nti oli serebu ne wookera ku makya n'okabirira abantu wano ne bagamba gijje mu disitulikiti y'emu 9 emikono gye basaba wamma ekintu ekyo kyogeddeko naye nze sirabangako nga bayitawo bayisaamu eggaali nti babanoonya bayitawo wali obalabyeko banoonya emikono naye ate nze ekyo si kyenjagala okufokasingako ssebo saagala ondayivati tuddeyo ndi mu kwogera ku ssente zisobola okuteekebwamu okunoonya emikono nti bano bazijjawa mwaka ku mwaka Uganda muno omanyi mu disitulikiti mmeka zewakagendamuko nze ng'omuntu disitulikiti gye zitagendangamu ziri eziri mu Western Nile okay mukama akwadde omukisa otambudde ku myaka gy'emito naye waliwo abantu abatambuddewo neno nga bakamalako disitulikiti 2 zokka oba emu oba 3 waliwo abantu eyo mu byalo gyentera okugenda mu crusade nagamba nsigendanko Kampala ekyo kituufu waliwo nayo naliko eruweera eyo nga singa ogenda
eruwere yo munda omwana noyogera bogezi Kampala pakingirawo nabula ne wabo omutwaleko e Kampala era kituufu naffe nga tukyali mu bwenzi buli obwensi twagenda nga tukwana abaana abo n'omupakinga n'omupakinga n'apakinga kasita amanya nti niwe mwana bweyava Kampala afiirawo lwaki abayagala kujja Kampala bo bufunda bwabwe bo bwongo bwabwe balowooza nti Kampala kintu kyanjawulo nnyo balowooza nti Kampala wali eddembe lisembayo yes gye liri naye nga Kampala si bizimbe abantu balakinga okumanya katudde ku mulamwa kaakati mbadde njogera kunoonya emikono egyo kati gwe okufuna feemu y'abantu 9 mubuli district jjukira kambawe example olaba ne kanisa yonna we tugizimbye tuti tetugijjuzangako bantu 10 naye omanyi abantu abagenda olaba vidiyo eno bayitamu baba bayitamu oba kiraba ekintu ekyo kakati gwe weewuunya omusajja wajja feemu buli district n'amoloto ne Kalamojja najjayo abantu 9 ne Kalamojja najjayo abantu nga 10 golowooza sente mmeka zaba ataddemu nze simanyi waliwo feemu gye bambaliza eyo babambaza feemu n'ayambala feemu nze nkiyita favor ne bamuwaka favor yes kakati twali nali ndi awo nendaba mikwano gyange egyo kati mikwano gyange egyo namala ogiraba nenzija wano eno nekana nawe waliyo wajoyininga naye nkubuulire ebintu bino eno binyuma naye ate birina engeri gyebintiisizza gyebitutiisaamu buli lunaku beeyongera oteetawo obukwakulizo twali tumanyi mu kusooka tugenda waayo mwana wange omu kati ate bansaba owokubiri ate ogenda owulira ono ng'agamba ti ate nze munnaye ne maama bamunsabye omulundi gwe nakubuuzaako ekibuuzo ekyo oba okijjukira bulungi nti bano abasajja obasabudde nnyo oba oboogeddeko nnyo ate nga abasajja si bangu babo basaddaaka abantu bakola ki naye kubuuza nti okuboogerako gwenga engeri gy'obasabulamu okuleeta kale ebyama byabwe n'obiteeka mu kamera kibasanyusa kibakola bulungi bolooza bawulira bulungi olw'okwagga oboogerako olwote obwama bwabe luli eri watulaga sayini zaabwe gwe kennyini kakati nga we nagamba olaba ekintu kino bo basigala omanyi kyalibadde tekyetagisa na tubyogereko kyali tekyetagisa tubyogereko naye ate we tabyogerako abantu bangi bagenda zikirira mu byo bagenda buzaabuzibwa kati okimanyi nti waliwo abantu be basasula just bakyogereko naye nga kyebabala ki abantu olaba abantu mu bisiyaga bino waliwo ekkanisa emu gye bavunaana emisango gy'ebisiyaga mwaka ku mwaka yeebeera mu sagaaza ezo ate emiti eriyo ekkanisa eyo his pastor amaze okwandinga ova yawaddeyo obuyinza bwe ewa eri omwana kozi yagenza okulaba nga maaso awo omusango genda musinga addukire mu America oba Canada kati ekkanisa agikwasiza mwana yayagala kuyitamu kumalayo mulindeeko mujja kulaba bino sibyogera plain ku lwange wabula omwoyo abindaga talina ngeri kijja kikyusaamu ngeri gyalina amaanyi waliwo omusajja gwe mumanyi muneeno nga musumba w'amaanyi bwe twabalabira obulungi kubanga abamu kuffe Mukama yali tabatubikkuliranga nawe bitubikkulira naye we nayeewuunyiza Mukama yaŋŋamba tunuula olabe nze olukuŋŋaana lwali lwa nnaku 3 olukuŋŋaana waliwo olukuŋŋaana olwaliwo lwali lwa nnaku 3 lukuŋŋaana ki sirutegedde bulungi waliwo alutegedde alaba kati gwesigalidde tugenderaawo olukuŋŋaana olwo nze nalulabira mu sekendi singa emu lwonna nga ndumazeeko era Mukama nampa amannya g'abantu bonna bali lubeeramu mu sekendi 2 nandaga nga bonna bawandiikiddwa mu kitabo ky'okufa kw'olwo olunaku lwaki nze bwatyo yakindaga
bonna bagenda zikirira nga bawandiikibwa mu kitabo ky'okufa. Kaakati Mukama n'andaga nga wayise ebbanga abantu ne bagamba this is not a true man of God. Abamu ku bo ne beenenya. Abantu beenenya ne basangulwayo mu kitabo ky'okufa. Abamu beenenya ku olwo lwennyini balaba ebintu ebyesitaza ne beenenya ku olwo lwennyini. lukuŋŋaana kina nti nze wandese emabega sigala waliwo bengenda nabo waliwo bengenda nabo si buli kimu nti olina okimanya kubanga tuli mu nsi ya myoyo ensi y'emyoyo tetukolera bonna si buli alaba nti alina kyalina okutegeera waŋŋambye nti amanye ebingi alebuuzibwa bingi tutambulira awe kakati oyo omuntu yaŋŋamba tuula kino kyenafokasingako waliwo omusajja omu abuulira ekigambo is a true servant of God bonna bajja banywe ku mafuta ago era one of them yagamba nti his first day to meet that person nawulidde nga n'okuswala nswala oli okumiitinga oli ate gwe kiki kuswaza tubeera satisfied Lwaki tukkuta tululunkana nnyo olabe ne church giraba I'm proud to have it and I don't care whether tujongerako if not eyantuma waba ayagala eyongerwako waba tayagala tubeere we tuti kati bonna baali bazze kunywa ku kyoto ekyobusiyazi we muligenda ne munoonya omukazi w'oyo omukazi sajja ne mubuuza lwaki yayawukana ne mukazi we ne bbaawe omusumba gwe mwaweero kaminga e Uganda yakola divorce muwe yakindaga mu nnaku zino nga agenda kujja yasooka kwawukana na mukyala we yakola divorce emabega ddala yawukanako ne mukyala we si mabega ddala nnyo it's not a long time si bbanga ddene yayawukana ne mukyala we n'alyoka atajja eno e Uganda atulaga amaanyi era n'atulaga kaakati kiki kye tuyigamu ekyo mulokole nga tonaba kululunkana na bintu byansi you need to first learn about God nga tonaba kukaaba nga tonaba kutobera bintu wetaaga okusooka okutunuulira Katonda abasajja bano eno balina kye bayisaawo baagala okusiga ebisiyaga ba Illuminati nalaba bagamba abo abaana bonna bali bajoyininze ne babeegabanya abantu ab'enjawulo ne babeegabanya nga babeegabana mu ngeri ki ne bateesa nti kati nabo bawa ekimu eky'ekkumi obadde okimanyi mbadde sikimanyi anti babakoppa mmwe ennono za Katonda bebikka bayibuli eboogerako negamba nti misege naye gyambadde ebiba byendiga bafaanana ng'endiga woba obatunuulidde booti naye nga munda mu bo misege kaakati bagamba abana abaana ne bagamba nti ne babagabana nti ono alina twala ekiweebwayo kyewoono ono alina twala ekiweebwayo kyeweeno ono ewoono for them bweyita ba papa grand master tebalinayo bya Luganda gamba enkola yaabwe yeeyo papa ebintu byo nali mbiwuliddeko even in the church nanti which is not bad because papa I think is a father naye lino erinnya lyo liri anointed eririwa bo bakikozesa nga olw'okuba bakyanoitinga bakifukako amafuta gaabwe kati nendaba nga bakutte endagaano ey'okuyiwa omusaayi era abaafeeyiringa bonna baabata ne babambaza ebya lwedi bajje bayiwa omusaayi mu kibuga abawangula abalemererwa si bonna nti bali qualified
abantu bangi nnyo nga wagezaako kujoyininga Illuminati nga kwoli kuno ku channel ndaba ontunuulidde era abamu ku mulowooza muga nti tusobola tujja genda owe musajja oyo atulagirire abalowooza ebintu ebirala nenjala nkutegeeza eyo gw'omu ku abagenda ofiira kavu yaako batera okuyisaamu akasimu obalagirire kwebali leero kwebali abalina endowooza eyo baagala obalagirire engeri gye bayinza okujoyiningamu Illuminati olw'okuba balemwa first time kati kankubuulire gwe yalema olwedde oli muwonge olwedde oli munda mu Illuminati naye talina kyakukozesa ne bw'okola ogenda sigala bw'oti talina kyagenda kukozesa n'olw'ensonga eyo ogenda kufa agenda kufuwa kati kyolina okukola kyekino dduka onoonye ekkanisa ekuliraanye and be sincere to them obagambe nti nakola bwenti ne bwenti naye nsaba tusabe kisobola omutaasa ekyo kyokka ekisobola omutaasa ne teriyo omusawo ali mutaasa mu nsi muno ate bo bakamaabe tebasonyiwa balemererwa bulemererwa bw'okola endagaano n'abo aba Illuminati kati njagala tuddeyo wali munda mu kizimbe ekyoku woteeri ennene mu kibuga Kampala tuddeyo bwe baamala okukola ebintu byabwe ne bakka wansi ku nnyanja jjukira gambye nti they are most protective person people babakuuma kati ne bakka mu underground world oluyingira woteeri emibiri bagireka awo emyoyo ne giyingira kyekivulaba ku woteeri okwo kuliko security nnyingi ne wabweru awajjuddewo amagye ne poliisi kyokka nga si banka kubanga bayinza okugyayo omuntu waabwe ne bamuziika nga ate akyali mulamu kitegedde okategedde ako kaakati nendaba nga basse ne bagenda mu underground world bino bye bajjayo tebakomawo bokka bajjayo enviiri nnyingi nnyo ez'abakyala enviiri z'abakyala ez'okumutwe naye enviiri zonna ze bajjayo tezaali za black bajjayo enviiri emyufumyufu kitakataka eza green nga gijjuddeko ennimi z'emisota kati ezo enviiri gibaako emisota nga gireebeeta giti kati abaziraba mwe mulaba nga nviiri ne mulaba nga n'okunyuma kanyumye naye nga emisota egiri wali gibatunuulira butunuulizi bw'egiti era olumu giruma abantu enviiri ne zikubojja nga n'enviiri za muntu nga zibojja nnyini waazo oba zibojja ono omulala nnyini waazo zimubojja at the same time zibojja n'abantu bano abalala ng'otututte wala nnyo kankubuulire nze njagala nnyo omukyala wange ng'asibye akaviiri ng'anyirira ekyo nkikugamba mazima era nakati omulabi anyirira alina akaviiri mulabe naye waliwo ebika by'enviiri bye tusiba nga nviiri zakuzikirira nviiri ki nga zaava mu underground world ezo zembagambyeko zisitayiro ezalangi bajjayo perfumes ez'ebbeeyi bajjayo beads baziwa actually omanyi waliwo oyo omusajja yakayana nnyo naga njagala nnyingi kubanga nyina abantu bangi omusajja ki naye ate talina n'omu gwe yali agambye mazima asigala babuzaabulizaawo tewooza kika biki oyo omusajja yali yeeyita omusumba w'ennansana yali akayanira beads nga agamba ayagala nnyingi kubanga alina abantu bangi beads nga agenda zikozesa simanyi naye nga zikozesebwa ku initiating abantu beads ate zino ze batusiba abaana baffe abato mu biwato ezo mbu zawule wato gwe wena ng'osiba omwana wo bawule omugongo n'ebbina
ezo beads zezawula wabula oba omusibye ku bwenzi oba omuwadde appetite baba ajja toba nayo jja kakasa ezo beads ayino n'abakyala abakulu bayiga okwambala simanga bu beads waliwo obutiiti butiiti bo babwita butiiti nabo buva mu underground world kati obulala buno basobola obukolera wano ku nsi naye namixingamu kamuwe kati nga kali solid nga kava mu underground world n'olyoka owulira obwenzi obukutte amayumba g'abantu obwenzi obukutta amayumba g'abantu setaani ye kyaba ayagala ayagala abantu bave katonda kakati nendaba abantu nga bajjayo munda mugeena mu kizimbe ekyo mu hoteri ennene naye nga bavuddewo bagenze mu underground world bwe bagenda nange neŋŋenda bajjayo langes zino zetusiga ku bisenge nga bwemulaba kuno bajjayo dark paint ne bazireeta ku nsi ne bazimikisinga ku paint eno nga balaamiriza bagamba twagala buli muntu alaba alabe ekintu ekirungi naye ng'emabega waliyo ebibi langi oyo gwe bamikisinga muono waffe yes kati ffe tugenda kukola tuti gwe bakozesa okumikisinga ne bakuba zino tatu abantu balina tatu you need to play buli kisi nti olinayo katatu oba akateekako nga tolina interest yonna oba ng'ogirina wetaaga okusaba waliwo abaziteeka ne ku bitundu byabwe ebyekyama abakazi nanze ate abawumula pini anti byebyo ebintu byebajjayo pini ezomato mbale manyi nti ekyo kitiibwa ky'abakazi negulowooza lwaki twetaaga okuteekako pini abakazi babatonda balina okunyumamu basikirize mu ba pollinators kati yes sir bikwasa obusungu nnyo kubanga by the way omukazi alabise ayambadde ebintu ebyo alabika bulungi bwoba omutunuulidde alabika bulungi naye kubanga bali baagala alabike bulungi asobole okusikiriza omuntu omulala amukwane abiraba abyagaliza omwana we kati abakazi ennaku zino basiba buli omu asibe mwana we enviiri which is okay but at the same time fe tujja bulaba ng'obwakula waliwo atalina ndowooza nga ya pasita kango ajala bakaana akato olwokuba kalina enviiri zina engeri gye zikakanyaza feesi eno badde okimanyi nti enviiri zisika omuntu zimunywa badde sikimanyi zimanyi enviiri zinyumisa abantu ebyaddala enviiri zisika omuntu feesi zigisika n'ebyo byokka n'olaba ng'ekuze nga kyana kito naye ate ng'oli alaba kikuze ng'alaba kikyala kye njagala okubasaba najja kikwane nti ffe si ye Uganda gye twali ffe si ye yensi Katonda gyatonda ffe yali atusuubira okubeera nga tetubeeramu ebyo bya kyewussa badde njala wobeera ng'oloota ku future ennungi ey'omwana wo lowooza Katonda musimbemu Katonda musigemu Katonda nalaba anyi sagala mu nkyawe abaliwo botaaga bakukyawa abandaba lwaki baba bakukyawa kubanga ebintu byenjogerako babyagala nnyo ebyokwewundawunda nviiri naye ebintu ebyo si byaddala anti kati nze kankutaasa babuulira emisono ki egirina osusibwa n'emisono ki waliwo olabe ku paketi ya sigala okubeerako obulango nti kino kyonywa number 1 cancer cause asimala biki era nnyo ati yo own risk kati n'ogula bulungi ne bana batunda buwalagi buno obw'omukitoko oba obuveera bukubeerako disclaimers gwe n'ogula obulwadde bwo nga weetegerere kati nze bale ngamba bataase obalage balanga bagamba nti tegukkirizibwa ku muntu atanaweza myaka 18 ate n'obasanga ng'era baginywa kati nze kyemale nga bataase yate asibe enviiri ng'akimanya asibye setaani
akati dia obeera ng'ondaba ng'osibisa abaana b'enviiri. The journey has just begun. The journey of life is just the beginning. If you want to make a life, a real life for your children, please, do the right things in their life. Either you are going to affect your children's life. Kati abaana tebalina siba nviiri. Yesu yajja n'agamba nti I'm not here, siri wano eno kudibya mateeka. Nendi wano kulongoosa mateeka. Okay. Siri wano kugamba bantu nti musiba nviiri. Abaana tutandike ku baana. Oba abaana. Nendi wano kubategeeza nti enviiri ze musiba zireeta kaseegu mu bulamu bw'abaana bammwe. Enviiri ze musiba zireeta amalala mu baana bammwe, abaana ne batuuka nga batandise bisiyaga. N'olw'ensonga eyo njagala kubasaba baganda bange bampuliriza. Let us make it clear. Omwana alina salako nviiri. Ate era Mukama ajja kubuuza nti do you know why I create you with hair? Nawe ojja kyebuuza ogambe naye lwaki ddala yantonda n'enviiri mbeere nga mbona ozisalako. Kati lwaki kati tulina kukola tutya musumba? Anti kati gye gino emisono egizze zino eziri underground world ze baleese eza langi. Eza langi. Enviiri bazireese za langi. Ebyaddala mbadde nsaba abatulaba era abatuwuliriza tufube nnyo okulaba nga twejja mu kibi. Nnyonnyola omwana wo yalabye omwana wa neighbor nga alina enviiri naye n'awulira nga agala okusiba enviiri but osobola okwogera naye n'omulaga ABCD. Don't fear to talk to your children about these things. Munaku zino eno nowadays nti sex tukitwala ng'ekigambo bugambo oba emboozi gye tunyumya. Edda nga tetukiisa na Mukama. And twalayo akadde ogamba omwana wo nti sex is there. And they do sex like that, batandika we bati. Somesa omwana omuto. Ayi lwaki tebuba buseegu bwo bw'omusigamu. Bw'omala okumugamba nti bamukola we bati. Nanti ajja kwagala agezeeko. No, omanyi olaba abantu bawa engeri ze twagala naye tubamalirayo. Omwana mugambe nti after omuntu ajja kujja kulimbe ayogere naawe akukakase kubanga era ne bwoba tokimugambye ggwe nga togimusizeemu era omulala agenda kujja kimusigemu agenda mumugamba. Bwoba tomugambye musomesa agenda mumugamba. Agenda kukola research, agenda giraba n'essimu azirina bu sex abulaba, bu sexy movies abulaba. Omugambe naye after the things kino kyekibaawo. Kyekibaawo after sex. Nze manyi lubuto oba tofunye bulwadde oba byombi. Nekikoma. Genda ogugolingeko kinoonyeeko ku Google. Ekyo siina answer. Kyekibaawo nga bamaze okwegatta. Ng'ovudde ku bino gwe byolaba. Nze njagala kwogera ku bino ebitalabika kubanga ekyo naawe okimanyi nti ofuna olubuto. Naye njagala okimanye nti nno bwe weegatta n'omuntu oba weegasse n'abantu bonna abakeegatta naye igwe bw'okwata omukazi n'omwegattako n'omukwana n'omwegattako oba weegasse n'abakazi bonna n'abasajja bonna abakamwegattako n'omukazi bw'atyo aba yeegasse n'abakazi bonna abakamwegattako. Benna akeegatta nabo. Yes. Kitegeeza ki?
kitegeeza ki nti ebisiraani byayina nawe ojja bifunako olutwe lwayina nawe ojja dufunako buli kimu ojja kifunako kyekitegeeza sumana watotansa tutesa butesa bajjayo ne ipenso kopagaalo okukyusa abantu mu nkula zaabwe oba okiraba ekintu ekyo baagala okukyusa abantu naagamba nti waliwo olumu enalaba malayika nenyomba naye nze nayombako ne malayika nali ndi awo nga ekyakyo kyakoma awo nga tenagaziwa koma eri omusumba najja netula netunyumya nagamba do you remember this day nagamba musumba mpereza mukama mpulira nkooye naye gwe oli mwana muto wakatandika n'obuweereza ne laba woozimbye labewo wafaanana lwaki nze abonaabona to this extent nawulira nga kinnumye nga kikutteko nga mukama wabaddo oba kanisa njimuwe nkwate ngende muzimbire kubanga ffe nga tunabakukola bino kulongoosa nnyo kunyirira bwetti twalina ekizimbe twatandikira nga kitono nga miliyoni nga 3-4 mu kizimba kati nengamba naye mukama kati mwoyo omutukuvu nandaga he was on pulpit preaching the gospel and his angel najja malayika namugamba najja nayimirira ku mulyango namulinda amale okuwulira enjiri amale amuwe byamuleetedde omusajja ono we yali nga abuulira yamaliriza nagamba abantu nagamba nti wobanga oyagala Yesu Kristo ngera omukkiriza okubeera omulokozi wo olwaleero mufunye nyonyola omusajja oyo nga nyonyola abali mu kyaki nabagamba naye nga nva waggulu njala kubagamba nti alina 2,000 13 15 mutwalo 2 mujje mbasabire malayika n'atunula munaga weyamala okutunulamu n'alinda okumala ebbanga ne bamala okuwaayo sente naga ono sente azitwala weyagenda omala nga azitwala kusasula ku kibanja kye kyeyali asasulako ne mugamba ojjukira onaku weruti wasonda sente mu kyaki nti sente nozitwala nosasula ku kibanja kyo nakaaba amaziga nagamba musumba otegedde otya mugamba mwoyo wa mukama ndaga malayika nga ayimiridde ku mulyango ng'akuleetedde ekirabo kyo naye n'otasobola kukikozesa let me tell you abantu bangi sitaani abakwatidde magenda gaabwe baali bamuleetedde ekirabo kye baali bamuleetedde kyayagala naye agenda okulaba nga olwedde yeenoonyereza ezize nga yefunidde ezize abantu bangi nnyo katonda bazze okwagala okusanyusa n'asanga nga gweenoonyereza amagezi agago n'akuleka so olunaku lwaliro nga maliriza mu underground world waliwo ebintu ebivaayo nga bijja ku market ng'engoye engatto n'engatto waliwo engatto ezikoze erinnya mu nnaku zino ezikoze amannya ezikola amannya katulaba yazambala afuna olutalo abaana olutalo lwalwana bazikola nga baziplaninze waliwo ejaketi ziriko ebifaananyi byabo abasajja oyo omusajja omu yali ali mugundi mu industry ya music nga ayagala okwesimbawo yali agenda kwesimbawo twatandise naye alina ekifaananyi kye
nga inako ebiviiri webiti biringa misota ejezinze ayagala okukola gundi ayagala okukola oba twaligiyise tutya campaign eyokumumanya waba akikola abantu batapinga amafuta ge ne babanga bebawonzeeyo twagala kubasaba bwolaba tisati ng'eriko ekifaananyi bino ng'ebyobufuzi oba ebyobufuzi oba yaki no sagala nnyo ogerese ku bantu abo omanyi oyagala nnyo ogeresa ku bantu abo naye you have to know that he is not our friend. For them they are looking their things. Anti ogambye essaati yonna ng'eriko ekifaananyi ekyomuntu kati ate ndaba ebyobufuzi basinga ekyomuntu ekyensolo ekyaki waliwo ebifaananyi biri empologoma waliwo ebifaananyi by'engo ebifaananyi byaki byonna biri ku masaati nabyo nalaba nga babijjayo magombe nga gwobeera nabyo biba biri amagenda go waliwo ebibiriko ebisolo nga bitiisa abantu omukisa gwo ne bigutiisa omukisa ne gudduka ne gugenda ew'omulala waliwo ebirala nga kugamba bikola emirimu mingi omanyi ekifaananyi ekyo kinyumya ne kinnaakyo kati waliwo wekibanga kikwambadde ng'okyambadde bwoti munsi y'emyoyo ojjukira omukisa gujja nga mwoyo omukisa mpewo and empewo is the spirit kati gyeraba kati kino ekiwologoma kiwayambala nekigukanga kati kigenda okugukanga kati nga eno munsi y'emyoyo wabira programmed nga waliwo ekijja nekigukwata neguddira eri negudda ate nekigupakira nekiguzza eri ewono agukanze eyakola ekintu kino kyekivula bagagga nnyo abaavu baavu nnyo ayina yayongerwako musumba basiibule bibadde biwanvu nga mbasiibula jakubaga nti amagombe gasamye era galindiridde okulya abantu naddala bannayuganda abali mu nsi z'ebweru for you gasamye nnyo mugenda kweyongera okuzaala abaana abalema abali ebweru w'eggwanga ate ffe abali wano tuli safe tetuli yadde era okuyiwa omusaayi kugenda beerawo nnyo naga nti waliwo n'ensi etunuza ebikompola mu Uganda nsiki nabagambye nti waliwo ensi eyagala mbo okwepanka nti egenda kujjako Uganda president gavumenti abazungu ne kambabuulyeko ekintu kimu awa gavumenti yaffe talina maanyi gajjako mukulembeze gavumenti yabaliwo galwana akusigala ku buyinza ne gavumenti yaffe tuyimiridde ku mulamu okugamba nti for God and my country ku lwa Katonda n'ensi yaffe tujja kulwana okukuuka ejjembe tugenda kuwangula sumba basiibule abalabi obudde butukutte okay mwebale kundaba mwebale kunjagala yenze Pastor Kango Enjoga Bjeri leero olw'obubaka bwempadde ensonga lwaki oba oluusi Smile togirabyeko nnyo kubanga biyungula eziga naye njagala basaba mwekumire ku channel ya Yuginaawo musubscribinge musharinge linki ku buli muntu gw'oyagala gwe kasita obeera ng'owulira omwagala nga wali mwadde omwagaliza tagwa mu nsobi y'emu share the link gwe banaavuma ng'omusindikidde linki abalina zi group z'ekika family groups n'ebirala send the link kubanga the second coming of Jesus Christ is near and his kingdom is near. Kakati kituyambeko abantu abo okumanya we balina okubeesingira kati bana kuvuma bino byogendo beera ng'ofunye ogenda beera ofunye omukisa Bayibuli egamba nti obwakabaka bwa Katonda bwe bwabwe abavumibwa erinnya lya Katonda vumibwako ng'ovumibwa kuba erinnya lya Katonda tekiswaza erinnya lya Yesu then bw'oba ng'oyagala okwogerako nange olina ekirooto kyoyagala nkuvunulire
oyina ekibuuzo kyagala okumbuuza oba oyina kyano kwali yagadde okunkyaza oba njagala onsabireko njagala nkusabireko waliwo abaagala okubaako nenge gye bayimirira naffe kubanga twalangiridde nti essomero tugenda lizimba omwaka ogujja essomero tugenda lirizimba tubasaba muyimirire naffe tuzimbire ba ofani essomero at the same time n'abantu abagagga nga balisomeramu n'abatalina ssente nga balisomeramu kigenda beerawo ekityo nga ndowooza abagagga bagenda kuweerera abaavu kubanga tugenda kukola essomero nga liri ku kirasi yaabwe naye nga balisomeramuko n'abantu abo wansi ennyo naffe nga tusobola lisomeramu kati tukubireko ku ssimu yaffe nkubirako ku ssimu yange ngaoyagala oyimirira nange oba okusabirako oba buli kimu kyonna kyonna kyoyagala okumanya nkubirako ku 779 300 41 2 eri 779 300 41 2 jangu tusabeko ffenna overnight buli lwakutaano olwokusatu mu mwezi zibaawo wano eno ku Rooko ate service zaffe buli lunaku zibaawo ku Sunday n'olwokusatu okulwokusatu kutandika ssaawa 11 ez'ekawungeezi ate ku Sunday kuva ku makya ssaawa emu okutuusiza ddala ssaawa 6 ffe tubaawo nga tutandise ate we tumaliriza ssaawa 6 zennyininyini kansoling ebaamu mpaka obudde buzibira mu ofiisi wali waggulu ku kyaki kwennyini so mujjemu tuwegateko tuweereze Mukama. Shalom. Amina. Oyo Musumba Kango owa Believers on the Local Ministries ekkanisa esinzire ematugga waneeno ng'era n'olwaleero we twasinziriridde ddala amanya Justin M obubaka bubadde bungi obumu nga buyungulamu ku ziga ebimu nga bitiisa omuzadde otegese otya omwana wo gwe kennyini gwagenda omusindika emagombe oba gwagenda omwononera future ekyo tukikulekedde kati ki ekyokukolebwa Musumba kuwadde namba ye ebisigadde ojja bisharinga ate naffe waneno ku screen tuba tugiteekako kale nno ali eyo yonna gy'oli webale nnyo webale ddala okutambula naffe okutandikira ddala eri gye twatandikidde tukyetaagira ddala abantu bangi ab'okutambula nabo era osobola otuyisaamu akasimu oyagala interview oyagala vidiyo ya kalango oyagala kukolera kalango aka buli kika bulango otobokola oyagala kulangira bizinesi yo otuyisaamu akasimu waneno wenyini amanya nze Stone M eno Yuginao TV abaliwo n'abaliddawo munzijukira nga tusinkane mu vidiyo eddako. waliyo president agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewono buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegeerera ng'ekintawaanya ddogo ireko mu jageti yange no kasitanja mbala mumanya nti kati ebbugu mulitandise